Polisi ekatwe na bisalu zoni ekoze ekikwekweto mu bitundu by'ekatwe ensambya n'emirinano neyola abavubuka 20 nga bano basangiddwa nga batayaayiza ku kyalo era nga mu kikwekweto kino poliisi yeezoobye n'omusajja bwe badde muteeka ku mpingu nga baagala okumunyisa boda boda bamwongereyo ku poliisi ekatwe n'atandika okukaaba ekisombodde abantu sembera wali sigala njekonje apande bamaletereze n'ompingu Ajeko guna mpingo ninge ato muntu oluvanyuma poliisi emulese n'emuteeka ku pikipiki n'emuzaayo ku poliisi gye bamugye olwobba banne be bamukutte nabo ne bateeka ku kabanga ly'okubongerayo ku poliisi ekatwe Okusinza kwa kulya poliisi ya Nabisalu Sandro Thomas agamba nti abakwate basangiddwa n'ebyuma ebimenya amayumba ebikutiya by'enjaga wabula kino abantu b'okukyalo bakiwakanyizza nga bagamba nti poliisi bano ebalanga bwemage tukwata abantu n'enjaga fake money house breaking implement kati tujja twala abantu ku kkooti baleka abakoze emisango nebakwata batwala talina misango nnyo okusanga omuntu ali waka uwe Ebyo nga tibitadde ku mabbali babavubuka okuli Sadat Kiwalabye, Andrew Mwebaze ne Juma Kiwalabye ab'Ennamasuba bakwatiddwa nga bateeberezebwa okuba ababbi b'emiti gy'amasannyalaze. Bano olubatuusiza ku poliisi balonkomya Regan Okumu gwe bagamba nti yabawadde omulimu gw'okusitula ebintu ng'era bo babadde tebategedde bintu kyebagenda kusitula olw'ensonga nti Regan bamumanyi ng'omukozi mu kitongole ky'amasannyalaze Regan yabaddeko wenyini owalumeme akolyanaa Yerigan bw'abuuziddwa abyeganye n'ategeeza nga babadde azze okulaba omu ku bakwate oluvannyuma lw'omu ku bakyala b'abakwate bw'amukubidde essimu ng'amutegeeza nga mukwano gwe bw'akwatiddwa naye kwe kujja alaba ogubadde Sebwatyo Mathias ne Amina Nabiri bakusakidde gulye lino ku Rabukede TV.